Tusigaza edachika 13 okuingilisa omukaga ezomutuntu bweto tutambula nechisawe chebye mizanyo nzopoli amatia tuli live kumukutu ogwa Facebook agenda kuopoli live buterevu oja kusobola dala bulungi nyo kubanti ongoberira ku YouTube ya Red yeno edachikumisatu katonyeze tan Apex FM TV emboze no jakubango ojisanga yo atira buterevu ku TikTok ya pe ya 13 katonyeze tan Apex FM era buterevu byonna ebinabyogedwa ko wano ja kusobola kubango bisanga kusobola kubango obiteesa ako nga tutunya timu ya fair week match day 7 ngabo yasobola kubanga etambula yatandika na kulwa mukaga nga timu ya Liverpool bweto kuba timu ya Crystal Palace goal yali emu kuwerere twajiumbye umbye na timu ya Tottenham Hotspur zinge kubibwa obusajjo ba Brighton simanyo babwali de numba nga bugenze mu break ne bukoma one bo wangu lo mpira bagenze bakulembedwa goals 2 kuwerere ne baguangula goals 3 kubiri omusambi Brendan Johnson wati atebye mipira mukaga ejomu diringanwa kutimu ya Tottenham Hotspur wano buchanga timu ya Arsenal bakuba goal yali emu kubwerere abawagizini bamuvuma okukamala munange balinga abamuzu kusobuzu kusabu ate buli mupira ye azate batafa yo kurezate va mupira neka sagolo ye munange ebirako kale no katunuli abavubuka abafe bagoal keepers basatu abakuta mpira over the weekend kubona gwoteka muteria inza kunenya omulenzi gwe bayita Robert Sanchez ku timu ya Chelsea ngabali magane ntinga mu Forest gabadde amaliga gole mukwemu toyinza kubanti omubusa amaaso la performance jatade over the weekend then nego kipa ntinga mu Forest omulenzi omita Chelsea era still naye performance yeto sobola kubango jisa mu maaso na ye bombi ba concedings kakati ku Everton kwabadde ko Jordan Pickford ngana yako na amaliri ne timu ya Newcastle gabadde ga 0-0 wabule chenja uli chamubaddeko nti ate ya savings mu penalty yakubidwa obi wabwe Anthony Gordon eraba wagizwa mu ngode nyo ngagenda okukuba penalty mu mbere yo rusi timu joba tovudde ko mu bubite kiba kirungi ate kubanga ojitunuza mu mudumu na dala kumbera jeri mu ntye struggling yakafuna win ya muyo kamu season ne simanyi obaya badde mu wagizi wabwe apenda utenaji saba esobola kubanga emulema but chenjogera ko ye mu goalkeeper munez Jordan Pickford ra golo jasobola kubanga alete nu jiweto okusobozisa timu okubanti vawo na kabonero kale no wenjo kubanga mpa golo yange mjakoze sabak ya basambi basatu ba center back basatu then wa midfielders ibana na batebi basatu bastoikers tebala bisenye bulungi batono nyo abala bise ku score sheet abasinga munange ebintu byatambudde bulungi simanyi obebirozo yabadde ku national team na yenga tetwasobode nyo kubanga ate munange tufuna batebi batwa ate magol okusinga go uzavude nyo mu midfield wano baka yange njagala nkwate obusambi amanyidwa nga John Evans ku myaka 3 mukaga yabadde ku timu ya Man U ngekola amalili ne Aston Villa aga 0-0 chikwase naku nti omusambi nga John Evans yabadde man of the match mu game nga Aston Villa samba mu Champions League etunka ne Manchester United yebyafayo John Evans Leicester City gwe yalaba nga tasobola jukubira wadde mu championship na ebirange muta era Man U yaleta bule sawo muganga tika jabere wuku wanu ne yale sebaka yabadde nunji okukamala buli kimu kukisawe yakisinze okakana ngalonde duanga man of the match njagala ayimirire mu baka yange yabasambi abasatu nga kusaidi emu kuliko muvubuka wo Utifayes ali ku timu ya Leicester City banudu nabo ba wangu do mpira gole mukubwelele timu ya soso okuva mu championship season yeno okubanti wangu lo mpira we batyo bakubye timu ya Bournemouth gole mukubwelele omusambi Facundo Bona note kafunyo mpira no munamba musambu ne kabigulo kakananga kagukubye mulude ya. So njagala wa Utifaye zoyo yakoze clearances muenda nambirira we bachonga bawangula mupira ogwo okubantu okuta abasambi ngaba Antoine Semenyo abadde ku form nyingi okukamala abasambi nga Dango Utara abasambi nga Jason Clivert no bakuma ati be edachika chenda osano okubanga owebwa credit so njagala je mubaka yange nga teko omusambi go bayita Ninkola Milinkovic omusambi ono ali ku timu ya Nottingham Forest we batyo no ba malirizanga bakoza amaine timu ya Chelsea bamugura no bukadde bwali 12 bokka na ye Nottingham Forest ene erabika ye mukwezo timu nuji mukubanga zizuli ebitone bino bale to musambi muliro
sawa zinachale medewuru wa nsonga ntiba musira nenga wotunulia timu zezimu egomba zuna zilisiri asatenga na ibaka jakuba ya chikuru kukamala sibo lusa jena kubanezi friki kyo mulezi guba itamulido na yolo nako uwe joro abade lwa Nikola Milikovic yono omulezi oyu yabade nebaka nojo kamala discipline yabade ya wagulu nyo chenka ni dao yakoze clearances zabade musambu nambirida okusobwe sa timu ya notinga mforest okubanti efuna akabone laku munange kubugenyi webatyo sofa ba kuba timu ya Liverpool bakoza maine cheusi banabe itaba nene abachaba wirede dala kasira kazibo nalowozeza ko ku Nathan Collins ku timu ya Brentford ngaba wangulo mpira goals 5 ku 3 ne ba mutebimu goals 3 wade yatebye by the way timu ya Brentford yeno so far emipira enejo mudiringa na buli mpira bakuteba golo mu dakike zigulawo era bagenze ku mukutuga bwa social media ne betonda nti mutusonyiwe ku runo twatebye mu dakika twatebye mu second sinsambu kuba goals zabwe zubadenga zigira mu second sa 2 kwa 3 awo kale no mu second yensambu baso do kubanga bafuna golo yabwe soka nga Nathan Collins zono baka yakubo mutwo okubanti ate munange bagenda mu leading abatunka ne timu ya Wolves analabye ko captain wa timu yabanafe banaba Wolves omulenzo yokuva mugwangalia Gabon ngagamante oye na avayo navu mu mutendesi mukusa ate mulimba timu mujiwo budde ne bajikubo okukamala mpira ebiri bajitemye mugobuzi mwenda nambira so Nathan Collins te yakoze bubi then omusamimule gwenyuzo kuogera ko yabade Virgil van Dijk naye te yarabise bubi kuoteka ne Michael Keane ku timu ya Everton naye still te yarabise bubi naye bomba tadde katebe bana abasa tukabirenga batandika mubaka yange kati mumakati wano abasambya bana benjagala wo eno mu wide areas obaze Twitter wing njagalo musambi kauro mitoma kuruda unorua namba 3 oba 10 nemo then Bukayo Saka kuruda unorua namba 2 oba namba musambu bibaba nkubira zi wing back ezo kauro mitoma yalabikide dala bulungi nyo kibi nyo nti omusambi onali injury prone na ye buli wabira wonga mulamu timu ajuwira dala mukuzuku ko kudengulu nga timu bakulembede goals 2 kubwerere yomukwa abasambi abasingira dala okubira instrumento timu kujiyamba yakuba minte na ateba Daniel Beck na ateba kuotekano musambi Jorginho Ruta na yokusobola kuba nti ate munanga in fact yafunye na equalizer Daniel Beck na afuna goal ya yokusatu ne kaulo mitoma working ratie engeri ya buzingo mpira kuguja mu half ya timu ya Brighton okusumbwa yabade musambi ono Pedro Porro munamba 2 timu ya Tottenham Hotspur sima nyoba yazu kuse alabi kanisa wazina achieva soru wabu kuhu kasajja kabade kamune tino mpira kwa kumu kumu kakati Bukayo Saka yatebye goal na kola ni assists zabade 2 na 2 cha mukola mu bubi mu game ya Leicester City nti goal ya Sene yali yobu wanguzi bajuwate Wilfred Ndidi na yete chiba kubacho sofa yali badde akoze assists mipira jonna ejja kasambibwa na ye bagendo kumalizange liba jibazenga own goal atenga own goal teba ka assist kale no bwato yakakola assists musanvu mipira musanvu ngo na kulomu kaga yakola assists zali 2 yo kubino yasingira kubanga enyuma jiatekela wo musambi Gabjono Martinez Martinez nilika fomu kweka likubanga mpira jesa tuwe jisembie yu junaba di itaba mu goal so Bukayo Saka ngateba goals nga kola assists bili ngateba ne goal njagala na yabe ne mutimu yange nadala kuruda nuluwa namba musambu ni namba 2 kati wanu makati njaku ato musambi Mateo Kovacic Kovacic yuno ye gata ukutimu ya manstenga bili ngebi yoku saga na ye mkasira kanonga Rodri mruwade season number tali uo oinzo kuluza munti cover siki timu ate ya agendo ukujetika kubabio na tulazi nti asobolo bikola yabadate bagole yoku wine yoku satumu season goal zabade zinyi mwoku kamara echenja ule chimuliko nti ye goal uze siza akugwira mpira kukuba either ngali ku eja we ya box obanga alibweru wa box bwatyo era asobodo kubanga afunya timu goals 2 kweze satu zeba wangulide ko mpira ngaba kuba timu ya fulamo yabade stable nyo kukamala ndowoza munti ono musajja owabuto yabakoledde dala bubi nnyo Traoli taba kubaye timu ya Fulham yabadde sobolo kuvayo na akabonero na ye yabadde wasteful nye chenkani dawo okwakananga timu ya Manchester bakubya mpira gwabadde mulamba kati kukova sikolwa go uze 2 nja kugata ko musa
mugambi Mikel Damsgaard ku timu ya Brentford mulezo yava mugwanga ya Denmark yarabika nyo mumpaka za bulaye za 2-2 empakezo omusambi Christian Eriksen moyali afiride kuba yajanga replacement yene ina asambo mpira gwali munjo kutuse gwanga lye ku mutendero gwa semifinals buchanga yegata ku Brentford kuna badde tane yoleka ngo musambi owenja ulo wabula weekend ya mutambulide dala bulungi ngakole mix 2 ejavude mu amagolo ya controlling za bulungi nya makati ago okusobesa timu okubante da kuwenengwe zinga wangula mpira ogwo agawuzi zabadde atano nambirira munange akusatu so njagala birenga amalo midfield yange yabana kati eno mu maso abasambi abasatu benjo kubanga njogerako njagala omusambi Jared Bowen okuva ku timu ya West Ham United baba de betaga win yayo mu mbeera yonna kuba mutendesi General Lopetegui pressure yabadde tandisa okulinya mabegawo yali ategeza nti temunjaji ngakati mulinde wali mu mwezi ogwo kutanonga season yegwako oba anaba timu yabana ajizizayo simanyi ne yagambye nti awe bali nokubanga bamujaji ngira bazukusebulunji ngaba kuba Stabon Ipswich Ipswich yo sebe yabadde genze mipiri na mu Premier League mpira tano in all competitions ngate kuvwa ngekola bukozi malili na ye bweto West Ham yajanguyiza kakana ngaji kubya goals abade nya nambirira ku emu ngomusambi Bowen atebako goal yabade mu ngakola no mukisa ogwasobodde okubanga guva mu goal kakati ku Bowen njagala kugata ko musambi Facundo Buonanotte ku timu ya Leicester City yasobodde okubanga ate munanga abafunya goal eyo yabalete do bubonero busatu mulezo no yava ku timu ya Brighton and Oval Albion yomu kubana abato abali na magiza mangi okukamala ku mupira awo yali yeyo I think kubiyazike kakubiye goal yabadde nunjo okukamala nibulwensirikira bwenti njiraba ngegende enywa so njagala mbere nga nkagattako kati mumaso wano ngateko musambi Havertz yasobodde okubanga ateba golo ye eyokuna mu season ngateba mupira gwe ogwo musanvu ogwo mudiringanwa ku Emirates Stadium yabadde atandisenga midfielder oluvanyuma ne bamusikane bamuzza mu maaso eno sofa mipira abiri ku timu ya Arsenal jasambye nga striker yaketa bamugouza amakumi abiri ndowozo labe zimu ku nsonga lwacho mutende steyafayo kuchakubanti agula mutebi Havertz mpira abiri yaketa bamugouza amakumi abiri chinzi kokube chizibu ku timu eino musambi ali mukikula bwekityo okubanti eruuza kubanti ereeta omutebi nga musambi bwatyo wali so njagala birenga yamalayo ataka yange yabasambi abasatu Jorginho Rota namulowozeza ko ku timu ya Brighton olwa equalize yo yalese teyata bisebo binyo naye ndoza nti banate babadde basambi banja ulo so timu no bwetyo Jordan Pickford mu goal musambi Nikola Milinkovic kuoteka John Evans Noah Utifayezi Bukayo Saka Musami Mateo Kovacic Mikel Damsgaard ne Kaulo Mitoma Facundo Buonanotte Jared Bowen ne Havertz kakati Musambi Robert Sanchez ne Mune Seuzi kuteka Nathan Collins Musambi amanyi duanga Virgil van Dijk njagala babiringa babira kate bawo no mvubuka Michael Keane ngateko Cody Gakpo Ryan Gravenberch te munage ne Musambi Jorginho Rota boka babire ku ntebe balindize kuko kubanabe njagenda no mutendesi Julian Lopetegui ngo mutendesi wangu wa week ayambibweko mvubuka amanyidwa nga Hozla mulenzo nali ku timu ya Brighton muita mvubuka kwa miaka 3 mugu mujoka basambi banji ku timu bamusingira dalu obukuru njagala babiringa bakwata ate mu timu yange okuvuga nya kwabadde kwa manyi wakati wa John Evans Mateo Kovacic kuoteka Bukayo Saka ku ani omusambi wa wiki kanchi kulekere oja kubanga omwerondera ate munange ku ludolo yita ku mikutu ja fejenja uro osobola kubanga nawo tubulya musambi chi gwe gwaloza nti yabadde omusambi wa wiki njagenda ne goal eyo mulenzi Jeremy Doku nga golo yange ya wiki pass ya week yeyo yakole dua elenzi ino li Jimenez Raul Jimenez ku timu ya Fulham nga awa Pereira ompiro go ogwa goal ya Fulham yabadde soka songa kanzi komye wano tujja kuatagana te wali ku sasi ja kubera 10 mu box to box na yenga boteke nusu ibiri ku airtime gwe wenyigire munyizi star 210 star ama 12 star kuminemu ash osobolo kubanga ofuna ku mipira je jigenda okubira yakatambula akao akama wanga already kalumyedda bela no mtwalo ku mobile money osobolo kubanga okafuna.